Yes, PROJOURN Media, omukyala Spice Diana avulyo neyegaana ensonga z'okubeera olubuto olwa Muhoozi era navaayo neyesamba ebigenda maaso naddala nga biteekeddwawo omukulu promoter Suudi nti omukyala ono yaleetedde obutabanguko mu maka ga General Muhoozi oluvannyuma olw'omukyala we Charlotte okuvaayo. Spice yatangazizza n'agamba nti kituufu Charlotte yavuddeyo mu maka gaabwe naye ate si ensonga lwaki yavudde mu maka. Birimu muzeeyi waabwe embeera gy'alimu samukuteesa essaawa zino abamu gwe batandise okuba ng'ate babika. Spice yakakasizza n'agamba nti ye yayimba buyimbi ku kivvulu kya Muhoozi tewali kirala kyagenda mu maaso ng'ezensonga ziwedde. Ekyova olaba nti bino byonna babyogera ate kumuteekako matu ga mbuzi mu lisango abo abatamwagaliza kubaako w'atuuka mu nsonga ze eza muziki. N'agamba naye ye talina muntu yenna oba talina lubuto lwa muntu yenna era ne bamubuuza ku bbaawe n'agamba ekituufu kiri nti ajja mutulaga ng'obudde butuuse obutuufu naye nga essaawa zino fokasi ye eri ku muziki na kubanga asanyusa abawagizi be. Z'ensonga z'omukyala Spice ne Muhoozi ne nga ku PROJOURN Media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.